Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tumtenda mkama katonda. Nanyi nibuyinza hoyo yeka atendeleze ba awatali kumugatako ya do kumukendeza. Tumsaba Allah tabaala asebi ingira nimi nimbibide kumudue mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wa sallama. Nate tubatu komyewo uwebale kubeda anga utuagala utufollowinga. Tegeza kwa kulina nyinti abakuru baze bata andise. Inshallah utaala lero tugenda kwe koro kwe tugenda kubeda anga tupozinga muko katono nyo kungeri jetu bade tambla muko oruachi nechiriwo. Inshallah utala tubelenga tukunyo nyola bichi evidi current evita ambla mwonsi mno nyinga tukuna kuwalida kogo inaina afunye vizibwe vienja ulo kufaye tuava wike wede paka wike nosonga nawe afunye sanyu tukugamanti tusabala tubatala kumire sanyu rio ate obelenga kumire sanyu rio ate alikuongere noe afunye vizibu mungu amudizeu echechisingo bulungi kwecho cha mtu teko. Nze seka sandari sacha na te tuba tuli wano ne mkande wange amanyidu wanga seka tuwa hasegu jaka mubawe abirenga atola kusalamu. Awatulaba tuwala msako ne chila mse chisinga vyona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tusoso kutenda Allah subhanahu wa ta'ala na matendo amatuki rifugage Allah jalla jalaluhu. Atuwado ulamu nawa atulaba alieyo buwaku wado kusoro kuwela ancho tulaba. Tumwebaze Allah subhanahu wa ta'ala uwaka sera kano. Oburunji buwatu wade buunji. Oburunji buwatu wabuunji. Wade ngatuba mune vye bitusomoza. Bitusomoza tugambe chigambo chimu obakuwa magezi tugamba nti tova kwa katonda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aja kuwela anga abikubalida jalla jalalu. Tubebaza nyo kubera nga mubayo atera programu ne mujirindirira ti sawa yonna muba mwetaga okumanya n'okutegeera biche bigenda mu maaso kuludda olw'okumanya ebikwata kunzikiriza yammwe. Tubagala nyo tubagaliza okuwuliriza n'okulaba obulungi inshallah taala. Naam inshallah taala leero tugenda kuba kasavu kanyama sina kindi tugenda kuongera muko ku green zino obutula biidhnillah kwanga mbadde mutumanyidde mu Qur'ani na Bible. Leero tugenda kuingira ko mu byafaayo bya dini zino mu Buganda kubanga waliwo ekintu ekinene ekigenda okubaawo olunaku olw'enkya oba sikyo mukoro omunene nnyo. Tukwara gana? Yes, biidhnillah. Nienga buba chata ambula kuwa nencha bajabayo. Yes, waluo omukoro munene nyo. Ogugata chenkana amadini abiri malambiri da. Aba jajafe, bajajja bange. Aba katulichi na aba krista ujebali. Atenga na aba silamu na oba gamat. Ate fetu asingo kubeda anga. Fetu andibade tusinga okole nsongeyo. Olunaku olumanyi duango ulu aba julizi. Ulua teke wawo mu Uganda anonga Uganda Matters Day eranga papa amanyiddwa nga John Paulo ye yajja naberanga abantu aba abateeka mu bajulizi ba Uganda abakatuliki bali abiri mu basatu ata protestanti bali abiri mu babiri. Leero we tugenda okutegeera nti ata abasiraamu bali kikumi kirambirira abattibwa ku mirembe ebiri abantu aba n'abajulizi battibwa ku mirembe ebiri omulembe gwa Ssekabaka Muteesa asookera ddala n'omulembe gwa Ssekabaka Mwanga era ne nabiranga ye yatakati ekifo kye bayita namugongo. Tugenda tugenda kubiranga tukikubulira n'ekifo ekituufu abantu ebattibwa nayo tugenda kubiranga tukugamba engeri gyendi omuto ngate ndi muzukulu kansabe mukadde wafa afaana n'emyaka egyo simanyi oba yaliwo oba yali yasemberako okukubaliwo kubandoozo ogenda okuzaalibwa nga abaliwo webali inshallah utaala katumwe mukadde wafe atandiki dao deni zengali sacha nja kubanga nyongera mukawo bo babita batyabu saladizi inshallah mutaala kale kamukuwe kitange ESB idhnilla atandikirawo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yakola bakiriza naganti ya ayuha alladhina amanu abange mu abakiriza idkhulu fi silmi kafa mwingire mu busilamu mu bugweremu wala tatabe khutuwati shaitan temgobereranga obufu bwa sitani innahu lakum aduun mubin mazima ddala sitani jemuli mulabe walwatu. Nolwekyo tugenda kwogera ku nsonga nga mu
muganda wange mto wange muzukuru nga bwajogedde nga bwajirambise kintu kino kikulu kubanga juzi amawulire gali gakubaawo galaga omusiraamu naye omu ku basiraamu yatambula kya yava olugendo lwe yavaamu mayiro nga zisuka ebibiri n'agamba nti naye kangende namage bamubuuza lwaki nagati nze kati nakatambula guno omwaka gwa kusatu mulundi gwa kusatu ntambula naye si nembeera yakyukako okuva natandika okutambula neŋŋende namugongo bwe nali nga sinalamaga si bwendi kaakati eyo naye naabeera nga yensonga yejakola ki ensonga yejawaiyo yensonga lwaki Allah subhanahu wataala atugambye nti abange mu abakkiriza muyingire mu busiraamu muggweremu wala tattabi khutuwatu shaitaani temugoberera amakubo amalala agatali makubo ga busiraamu Allah subhanahu wataala tiyakomaawo n'alangirira n'agamba nti alyauma akmaltu lakum diinakum ediini yammwe basiraamu ejjudde teyetaaga kuyingiza mutekoppa tewali kirala kyekitabo ekiqurani kyekitabo omuli ekigambo ekyo kyolwaleero ediini yammwe mmwe abasiraamu ejjudde tojja kukisanga mu bintu birala tojja kukisanga mu bitabo birala tojja kukisanga mu njigiriza ndala okujjako mu busiraamu kiki kye tutegeeza ku kino nti Allah subhanahu wataala waga nti ediini ejjudde amakulu nti buli onooyongerako ekirala ejja kuyiika ekikopo wekijjula bwekijjula bwogezaako okwongeramu amazzi gayiika buyizi gayiika buyizi kakati enjigiriza yonna etutuusa ku ebyo bye twetaaga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagituyigiriza kyobalaba nti bano bannaffe tugenda kwogera ku basiraamu okusinga abaafa kubanga abasiraamu gye bali abaafa twogedde nti bebasooka okufa okuttibwa okubeera nga battibwa kabaka Suuna yaliyo yasiramuka bawarabu we bajjira wano ye Suuna yasiramuka era yakola omulembe gwe gwakola nnyo ddaawa nemuteesa asooka kati ani Muteesa asooka kati yadda kuoli ye mutabani wa Suuna kakati naye yakola omulimu yagukola era yali agenda kutayirira kubanga ensonga kwezaava abasiraamu okubeera nga battibwa zo zaalambikibwa ensonga ezaalimu enkulu ziringa ssatu ku ttaano ssatu kumeka ku ttaano naye ekimu ku nsonga enkulu ekinyusi ekikulu ku nsonga enkulu ekisookera ddala kwali kutayirira nga bagamba nti Muteesa owoolubereberye mpozi atulaba kansooke nkutegeezeemuko otegeere bassekabaka bano ne bakabaka baaliwo batya okutandikira eddiini zino we zijjira nti obusiraamu bwayingira mu Uganda wano yeddiini yasookera ddala okuyingira e Uganda yayingira mwaka gwa 1823 ng'etandikira yumbe nga etuukira eitha abamu bagamba Arua abalala yumbe naye nga gyetandikira eyo baali basajja abasudaani mu Ottoman Empire governor w'ekibuga ekimanyiddwa nga Alexandria eyasindika abakungu okujja okulambula Nile eno gyeva kuba yagendanga mu Egypt n'eteekayo amataba ng'eruusa ebimba amazzi ne gayika mu Egypt ne gagoya ne gatawaanya abantu kati nga baagala kumanya Nile eno evaawo batandika okugira amazzi ago galeme kubeera mangi so bakkiira pake Sudan ne bakkiira pake eyumbe mu mwaka gwali gwa 1823 kati mumwa ekkubo eryasookera ddala okuyingiza obusiraamu ekkubo eryaddako kubo ly'ebusiya lyo lyaleeta abasiraamu mwaka gwa 1826 bwe baatandika okutambula kyovaola abalamanzani esookera ddala okubeera recorded ey'ebusiya ya 1826 kadhena onawo oluguudo olulyawo olwaleeta obusiraamu mu Uganda si mu Buganda kati mu Buganda okubeera official ly'ekkubo ly'emutukula lino eryaleeta abazanziba okuva ku kosti era abasajja abamuyita Ahmad Hassan bin Ibrahim ne Amiri Adan Ibrahim Sinai bin abasajja ababiri be bajja mu lubiri lwa Ssekabaka Suuna owookubiri Ssekabaka Suuna mwaka gwali gwa 1844 n'abaaniriza era bo baali basuubuzi ne bw'amaliriza okubaaniriza abasajja abo oluvannyuma nnyo olumu baba batudde mu lubiri
Suna anga kabaka yalina obuyinza kukuta Kuyimbula no kuleka. No kuleka. Tetugamba kubulamu no kufa. Haya ino obuyinza kukuta. Kati bwato omuntu oyo omu kuwarabu nanyiga na mgati. Lwaki otta abantu ba Katonda. Chavambuza nti ati Katonda yani. Zembadde neema nyiti nze Katonda. Kuchitegede na munyonyola omusajja oyo anise Kabaka Suna n'abeera ng'ayagala ebigambo bya Abawarabu bano era okuwunzika ng'abakoze batya ng'Abawarabu Suna bamukkirisizza n'asiramuka kati then mutabani we yaddako Ssekabaka Mutesa asookera ddala ono yazaalibwa mwaka gwa 1854 n'afa mwaka gwa 1877 Mwagwa lukumu nana manya, mchi nana mwena gwe ya filam. Kati okuva mulukumu nana matano mwena we ya fugiro obusilamu. Era nafula Buganda, the what, the Islamic territory, oba Islamic country. Onaronda webi, ntubiari bingi, ateka we chitongole chisazi, echivunanyizwa kukusala. Echitongole chisazi, echivunanyizwa kukusala. Echitongole, elamu ya rondi la neka, echisibi. We rondi la neka korokoto. Arondo olaba ya mchisibi. Patro, patro, naronda ne kitongole ekisomi ekyatusomesanga walifu y'Oluganda. Kati nabwo ekityo Mutesa bw'avaako tuba tuzzaako owookubiri amanye owookusatu amanyiddwa nga Mwanga kati awaliwo embeera. Nuhu Kalema yali alina okuddako Mwanga ate abazungu ne bamukwatako yadde yamala n'abeefuulira neyegatta ne Kabalega kati we bagoba Mwanga ne bamutwala ne bazzaako. Ono Mutesa ye Walugembe Mukaabya. Amala kubeera nga ateredde ne bamutuuma Mutesa. Ne wali ayita Teesa. Kabya Mukaabya. Kabya Mukaabya. Ne oluvannyuma n'afuukani. N'afuuka Teesa. Kati nabwe kityo Mwanga wanu bwe bamuwangangusa ne Kabalega ne bateekako mutabani we amanyiddwa nga Chwa, Daudi Chwa. Ka Daudi Chwa bw'avaako deni Mwanga tunakomawo. Awono Chiweewa ye nyigamu kawo katono nnyo. Kubanga Chwa yali mwana mto. Chiweewa nga deni Kalemadduse agenze ekijungute. Agenze ekijungute bw'avaayo. Deni awo tuba tuyina Kabaka owookusa tuli ku Mwanga tunakomawo. Mwanga tu ye yatuzaira Mutesa owookubiri. Frederick. Luangula Mutesa deni oyo yatuzalira Mutebi ono aliko ekikulu wano tubadde twagala tutuuke ebyafaayo biwanvu atulaba era tutunuulidde kakati alinda kulaba abasiraamu wano bawe battirwa kyekiri kye twakonyeeko wali katono nti ono amaze okutuula mu Ntebe naye kyasinga okuleeta obuzibu nenjawukana wakati awo kyali embeera y'okutayirira Kutayirira. Kutayirira. Abantu bali bamaze bana abasajja bali bayingira obusiraamu. Kubanga bo bamala okuyingira obusiraamu ogaye nga kikulu. Abasooka bali abiri. Abaagaana okulya ente ye kasubi. Esaliddwa. Esaliddwa ng'agamba nti Mutesa si mutayirire. Naye olwo lunana lwali lukwe lw'abazungu. Be baabateekamu entege eri eyo. Era ekyo kyonna baakireeta olw'okubeera nti ono kati yakwata ebbaluwa n'awandiikira Mutesa yakwata ebbaluwa awandiikire n'abakyala. Amugambye nti tusindikira abasomi. Kati bano abasomi bwe bagenda okujja. Matandika bano abaalinga balemereddwa olw'obunafu. Bagende wa Kabaka okwonoona amannya ga bano. Abasiramusi. Abaana abatayiriddwa. Matandika okugamba nti abantu bano batandise okutusosola. Basusula balya buka tebaagala kutukwata mu ngalo tebaagala balabanga abeera bawo era Ssekabaka Mutesa yayagala nnyo obusiraamu n'ateekawo n'etteeka ng'atali mutayirire tayingira mu lubiri okitegedde kakati ekyo oluguudo lwa Salama Road yavanga wali mu lubiri Emmengo kati ng'alina olubiri lw'emunyonyo abakyala n'abantu baayimiriranga ojjukira tewaali mmotoka nga bayitika mwetikke mu kigundi kati abaayimiriranga ne bamutolera salaamu salaamu aleeku ne bayitawo ku Salama Road ye musajja yateeka obusiraamu mu Buganda wadde nga kiri kyajja ekyabana abattibwa naye ate tugambe nti obusiraamu bulina kye bwaganyulwa kinene okuyita mu mikono gy'ono
Eja Mutesa. Eja Mutesa. Ah, Mutesa yakola chinene nyo kuteka obusilamu mu Buganda wano. Mm-hmm. Era abazungu we bamala okujja bwe bati nga tuli ku basajja abaminsa ni kwajukira obusilamu mu Buganda buyingira 1849 kusinzira kusuuna. Mm-hmm. Era omuzikito gwasookera ddala gwe wamala dene bazaako gwe Kasubi. Gwe Kasubi gwe gwa Mutesa. Mm-hmm. Kati ate ogwa Suuna gwe wamala kati gwe muzikito gwasookera ddala mu Buganda. Mm-hmm. Nekye njagadde mba na abazungu bajja mu 1857 era babayimbako Rodwell ne Hammonds. Kati Rodwell yali musajja mu Faransa. Hammonds. Hammonds gwe bayimba timwebale amazine mapera. Kati Hammonds gwe bayita amazi. Okay. Kati mapera yali musajja ye Rodwell yali mu Faransa. Mukweyanjula yagamba nti je m'appelle. Boba we yanjula mu Faransa gama my name is. My name je m'appelle. Tolira awiro yaganda je m'appelle. Koma shita appelle je m'appelle coupe coupe di bamba. Chitegeza nti erinya lyange nze coupe coupe di bamba. Ono muyimbi gwe bade ko. Ono awiro. Anyway, nagamye nze nteka Mutesa ku saladiz na butuyambako kuwomerwa mbere nenge bisinga obungi muze itandikirawo tweyongereyo. Kakati tubadde ku kigambo ky'okutayirira. Ti bana abatayirire batandika okubeera nga bajivuna. Banyuma kabaka. Banyuma kabaka. Kubanga olwedde ono yali aganye okutayirira bali bamaze okumuwa amagezi. Nibamugamba nti kabaka wano tayiwa musaayi. Tasola kuituiwa msai kabaka taiwa msai ne yali ayakataka kabaka taiwa msai yali yakitegede yali gayidde naga ati azibanta idi kubanga yasoka na atuma yo masanganzira abasajjabe naga ati ginde basoka bakutayirire tulabe iki ubono masajjabe komuza muri basanganzira nasoka agenda nimo mutayirira era seka abantu abatamanyi byafa abantu okubalaga ku byafayo emuli ezo zali nga natete mwemwali etete olabe chechi badi tabatia ekigamba natete kiba mutete kati tete chechi olaba abamanyi natete ne busega waluwo tuite lutia lwalwera tobazi entobazi ne waluwo tuchoyita tutia chola becho ekirimu Thicket says, kati emulimu ebazi janga. Nga balusongola bulungi nnyo ne bakutayirira nga olinganga gwe bakozesa akejirita. Okitegedde? Kati nateeta waliwo ebyafaayo binene nnyo. Era ky'ovola abasajja batwaibu magattaawo we bava. Magattaawo bamanyi nnyo. Naye kati we batayiriranga abantu babatayiriranga natete. Kwayo walinga emuli ezo. Mwe bajja n'emuli ezo ezasimba ezazimba ng'olubiri awamu n'amasiro ge Kasubi. Okitegedde? Kati etteete eryo baalijja natete. Kakyengeza okugamba nti bw'asindikayo masanganzira. Ne bamutayirira n'aba bulungi naye yali ayidde. Naga nti active. Kya bulijjo. Mama. Nabano n'abalangira ni bagane kakati oyidde bakutayirire. Ati bayina kutoyina kuyiwa musaayi. Wetulumbibwa kati ng'ate oli mu bujjanja. Kyakubiri. Ekyokulumba nakyaliwo ekiri. Kyakubiri nabana abaali abanafu mu kutayirirwa bayongera okufuuyirira. Baba bakimanya nti senga kabaka libateeka. Senga naaba atayiridde pap. Kitegeeza fenna tulina bayina kutukolako. Fenna bayina kutusayirira. Baga tedda Ssaabasajja nedda tulina kugira. Kozi bo bano batya. Chikuru nyo. Chikamba chali bano chibatisa butisa bano bali batya buti. Gachibatia kubera nga bakola ki? Nga batayira. So ekigambo chokutayira chali chikuru. Era nokubera nga bano batandise okubera nga naye mabigako mu Bible yao. Bano sibe bali basose. Bosoma mu kitabo kya Lubereberye esura 3:4 olunyiro lwa 13 ti abana ba Yakobo kuva ku Yakobo okutuuka ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo emyaka giringa 13 bano balokate basiramuke bano kibatwala ng'okusosola ti okuddira abantu bano nga si bata okwegatta batayire n'abatali batayire okubanga beegatta baakirabanga ekivve bana abaddina kati dina
atugamba kiri kyali je kiri olude kyali kibadde yoku kigamba kitya mu Bible 13 egamba bweti aba abana ba Yakobo ne baddamu Sekemu ne Kamoli kitabwe nga bakuusa ne boogera nti kubanga yali agwagawaziza dina mwanyinaabwe ne babagamba nti tetuyinza kukikola kino okumuwa mwanyinaffe oyo atali mu Komoli kubanga ekyo kya nsonyi gye tuli atali mu Komoli agwagawaza omukazi tokiraba kati ekyo bali baali baakikola dda ate bano baalabanga ekipya kukulaba n'abaloku abakomoli nga beeyisa mu ngeri endala bano gye baalabanga banyooma eyokusosola eyokusosola naye ng'ate okuva emabega kyali gye kiri ankuwe Isaya kyali gye kiri nti omuntu atali mukomoli teyeegatta na mukomoli n'abaisirayiri bwe bato bwe baali bakirina kati bano olw'okubeera nti baali bayise mu kusomesebwa bano baabatandika okubasomesa ekitundu kye baali kibalina ku ddiini ne babeera nti batandise okukibasomesa olw'okuba nti bano baali bakkiriza nga bakwata n'amateeka gonna kubaga olaba ku basiraamu bafe abapya abasiraamuka abantu abamu babayita bakajanja osanga omuntu ng'azaaliddwa mu busiraamu naye ono asirabuse najja n'amusomesa obusiraamu olinaga nti yasomesa ddi obusiraamu yayingira obusiraamu yayingira buyingiza obusiraamu okitegedde bulungi n'atamanya nti obusiraamu bwakusoma kati bano baali basomye obusiraamu era ng'amateeka bagakwasisa buli tteeka erijja nga bo tebaagala kulondamu ne bagamba nti basosolemu lino lino balireke aa okomulabe kwajja balina kutayirira bateeka butesi mu nkola amateeka gonna ne babeera nga bagakozi kyovalaba nti baali bamaze okubasomesa ti ennyama yonna eteyogereddwako linnya lya Allah subhanahu wataala tebeera ntuufu kugirya tebankaafu bwe batyo bakigamba naye tebantuufu tebantuufu kugirya kati bo baagaana okugirya ate gwe okimanyi nti omuzungu ekigambo haramu yajjako enakifuula haamu haamufuulu H-A-R-A-M ne haramu kiri H-A-R-A-M kyakabenje haramu soma Isaya abadde agamba Isaya agambibwa ati 5:1 ensonga eno ey'okutayirira yali nkulu nnyo kubanga yeevaako bino byonna nga tetunnagenda kuba katuliki n'abaprotestant tusooka kwani yasooka kuba omuggo guba gwa natema si gwa nalonda zuukuka tuli mu Isaya 5:1 esooka zuukuka yambala amaanyi go gwe Sayuni yambala ebyambalo bye by'obuyonjo igwe Yerusaalemi ekibuga ekitukuvu kubanga okuva leero temukyayingira mu ggwe nate atali mukomole n'atali mulongoofu tokiraba nti obukomole baali bamanyi nti bwe bulongoofu era okuva olubereberye nga kyekyo kyovalaba nti Pawulo bwe yali agenda ne Timoseewo baali bagenda okutambula olugendo Pawulo agamba Timoseewo agandigwe tunaayita ntya naawe mu bantu nga tuli mukomoli musajja bajja kungamba ogw'oyita naye mutayirire n'akwata ebijirisa n'aga nti akankusooke mukutayirire tuloke tutambule okitegedde bulungi yali tasobola kutambula naye lwaki bakimanyi nti atali mukomoli bano abajulizi baali basomye amateeka ago babagasomeseza nti omuntu nga si mukomole ayonoona awatukuvu wa Katonda era okitegedde bulungi kyenga nti Pawulo akwata omusajja Timoseewo amugamba tujja kutambula nawe 16 ndowooza 11 ikola abatumi akwata omusajja n'agamba nti tujja kutambula nawe nga tuli mukomole n'amutwala n'asooka n'amutayirira bwe yamala okuwona ne batambula ne bagenda mu lugendo okitegedde so kakati embeera gy'eva wano akanyamberege kajja kava ku kigambo kyakukomolebwa bano abasiraamu bakozi esooka kukomolebwa kuba bano bwona otunuulira ensonga z'abasiraamu ezaavaako kubeera nga battibwa zonna ojja kuzirambika nga ziri mu ddiini ziri mu ddiini zonna ziri mu ddiini ekisookera ddala baali balina okutuukiriza etteeka eryokukomolebaalibana abajja abasomesa obusiraamu baali ku madhehebu ga Shafi okitegedde bulungimadhehebu ga Shafi Imam Shafi yagamba nti omuntu alina kukomolebwa kalombolombo ka ddiini okukomolebwa kekasookera ddala era kyovula nti olwaliro omuntu bwaba asiramuseno ku seeta gye tubeera nayo bannaffe abatulaba oli agamba nti bannaye munkoleko nze temunaba kuntayirira njagala kubeera nga muntayirira okitegedde bulungi mubeere nga muntayirira so ekyokutayirira kyekisookera ddala nti bano baganda baffe bafa mu ngeri yona bira olamanyi nti bira yetaono wemutayirizi yali ayina abantu bangi batayirira kati bira agenda okulaba abantu batayirira banagwayo ddi
Naga nchi hansi ja kulinda. Nagina nafuna urumuli. Niye kola ko yeta ida yeka. Naga nchi nze mpwede. Chavagere sebo wako ndi ndi kubira kakajebira. Naga nchi nze mpwede. Kwa hee. Wadu nomla laba mwita nga mponye buwonyo. Hii niye yeta ida naga ti. Mponye buwamu boza nti chechi liyeyo. Ti mponye buwonyo. Mponye buwonyo. Kati bali doku kilizoku. Wachi aya jitu asoso kusuma batulaba. Allah subhanahu wa ta'ala ganti ya ayuhaladhina amanu abangebu habakiriza idi kudufisiri mikafa muingire mbusiramu mguwere bano ba ingira mbusiramu nivaku hata mateka gabu nivaku lila kubulicho na mbusiramu chivu gamba abalale rude ya mamba manyo kuronda wuli waganti hachi nuchija karuba hachi nuchija olina asara kuhidi nivaku lubiriza na asara kuhidi yoka kitekende buluji katibako na mbiyo necha ala girwa bewa yobu neri Allah subhanahu wa ta'ala bulichimu bachikola bachikola so Allah subhanahu wa ta'ala ganti muingile mbusira mbwereyo katichale njiyo lwalero nivanafa watambula ababa abasira mjingu basira mukati ngone ya katambula myaka 3 oyatambula ekisokera ddala kigamba nti mukutambula go lwalero taddewo ki banonga kibako abasajja bo bateka wembera lwalero omuntu nti okubanti ente zisalibwa nti muslimu yazisala nikiberanga ekintu ekyo kitongozeddwa nti muslimu asale tichayi tichabo kuvimbanga era techagwa obugu techagwa obugu kirimu abantu abafiira muira bebanu ikubera muslimu okubera ngo yambale enkofiira wonna basajja banu ogena mukoti niwe muyingira ne president nga yaine yije jaina wa president wa gwanga yajijjako atayaga mugamba yajijjako mukoti kati gwate yogenda nayo tujijja no wa majini wa police bajijjako bajijjako ne yate iyo tujijja gwe hajo we side yeyo bano kibakola nti enkofiira yo yingira nayo mukoti tujijjako kakati kyecho kibale kawo banga bayina kibale kawo batuwa okyokusoboza nti gwe mu busilamu kiki kyokunze kiki kyotaddewo okula nti dini egenda maso kakati ensonga yokubiri yensonga yokulya enkafu enyama enkamesali tesaddwa mateka ga busilamu enkyo nakyo kyaleeta obugulumbu kubanga kyatuusa ababaka bali batuuka eri bana abasilamu wakati ya nyama kabaka ya ajisazi tika tutegede kabaka ya sazi ni kabaka sumu tahidi kabaka sikusoka sumu tahidi choku bidi ayogede chinga ajisara asomyechi jinegede bichi bia asomye nga ajisara okusoka shahada ya lite liu choku bidi bia asoma na biyo tibidi yu choku satu na hii ya liye vintu bia lingalia nga tibisa lidwa mateka gabu siramu wakitegede okay, mu waliwo na wanu mu Uganda waliwo abasilamu ngatibali nyama itasalibwa abantu baki bina cha wabala bako baliwo baba nyumiza ako baliwo baliwo nga nabasanga ke busi eyo nga ye agama ti enyama bwoli enyama nga esalibwa atali wo kitegeza go toli wa muno toli wa fe kali nabano bagamba ti kati nyama yo jabadali esaidi eyo etseka fuje bantu somesa ligamba Sura tani amu. Toli anga chigambu, chinsoro yu na, wachisalibu yu na, ngati chogere duwa kwa linyali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bali bajiba somedi, sura ya mkaga aya chukumi abiri muemu. Bali bajiba somedi, nga bajimanyi. Kwa urukumati puli chebafu na nga bachiteka, nga mungkola. Nga bachisoma, ukwa ukanaka nuruwa lero, mtu mamu somere teka, na alireka mmozikiti. Mamu somere teka, na alireka ila seka. Sumeteka, naliteka mwe integira ye. Na ganti sitati za bawalibu. Ani ya kuganti nako sitati unako mkaga. Zisi bawalibu. Nolecho, banobo chigambo wecha janga. Ngabachi teka mungkola, kubanga Qur'ani ya chibaso meseza. Yine Bible ya yuchi ya gambo. Temisewu. Temisewu. Ichisuka sura nyolu njini rubasi wako nao. Jilabu chona china asali wanga, china atoli wanga, no kwebaza. No kwebaza. No kusaba. Nya. Choka nya. Ochitegede. Agamba ati. Wanga buli kitonde kya Katonda kirungi. Sote wali kya kusula. Ekitolebwa n'okwebaza. Kubanga kitukuzibwa na kigambo kya Katonda mu kusalibwa. Bismillahi Allahu Akbar. Gusala. Chovola ntu lwali omuntu bayigira obusiraamu lwali ntu tutoza shahada. Bamalokutola shahada kiki ekiddirira tugati kati gwe niwo sala nko kutujidia.
Chimusa lingu kutujidia. Hei, wanukambebazi, wanukambebazi. Yes. Kaisi wakano. Yes, ane, tuwebaza awa kulistayo na avatari basidamu abali yeyo. Ngatemulisa basidamu mkafu. Itasalidwa ku mateka. Itasalidwa ku mateka ga Abusilamu. Baze ngafu yeri. Itasalidwa ku mateka. Itasalidwa ku mateka. Atendo nawo bagati. Anze nage kinyine sijiria. Nina kumala kulaba Abusilamu ngajisaze mu mateka amatufu. Bannange seka bwatu bwatutambuzako episode ya fesoke deddala tubade tunonya. Cause checha virako abantu bano okubeera ngolwa lero bajulizi bali bajulira ki era checha virako kubeera nga battibwa choino tegera nti abasilamu baso ko kutibwa bali abasilamu 20 era nga battibwa kuna kulwalirwa mukaga ki ezavirako kubeera nti babatta ekitufu bo bali bategedde dini era ne basala okuteeka dini no munkola kwali kutayirira na kulya nyama oba ekisolo ekyekya salibwanga Ssekabaka Muteesa sokera ddala kuba nga yagabula nga Obuganda era nga bo batankanamu ne bagamba nti oba oli awo engeri atali mutayirire ne shahada ye bwetyo bwetyo n'okusoma kweffe tusome eno mu kisomi ate ye tetumulaba bwajja n'asoma oba oli awo mu kusala talina bigambo bituufu byayogereddewo naye nga kyekyaviirako abasiraamu abasookera ddala 2 okubeera nga battibwa then abalala bali 8 okweza omuwendo gw'abantu 10 ngenda kudda inshallah taala tudde ku baganda baffe abesaidi ena bakatuli kinaba kristayo bo battibwa batya kuba mwalimu amannya gabaze keta buza abali awo bo nsonga kye yaviirako kubeeranga battibwa katukomeo katono nnyo salamu alaikum.